Nolwa lero yefe tuto okulaba nga tutambula nawe nga bulijjo okutuusaako ensonga ennene ateereza essimba ze twagala okuba nga tulannamya. Mugamba mutya abatugoberera ebbanga lyonna ne musalawo okuba nga mwefiiriza byonna obudde buno ne mubutuwa ne mumanya nti muzzukulu wa Kasujja wamu ne Najjibu tuteekeddwa okuba nga muzzukulu wa Kaganya. Muzzukulu wa Kisolo akabbiro. Akabbiro kanene. Kanene kyekiki? Omanyi bagambye nti abengongi be babazadde. Tali aganye. Nja kumanya akanene kiki? Akanene. Ekyo kyo nkitegedde. Omanyi kankubuulire. Olaba obwakabaka bwa Buganda buno. Kale akaba nti waliwo ababuwalana naye Buganda yayanirizanga nnyo. Kati mukwaniriza twesanga nga ba Museveni bonna bafuuka bazzukulu ba Katongole. Kati problem wejjira mubuuze omubala gwo muguvuga gutya? You know the things. Kati wajja kutandika. Buli yenna omu kwa abo be twayaniriza obwaniriza. Okumutegeera nti onolayisa binna. Byogere bulungi. Kyoyagala okugamba. Nti kubanga simanyi kanene. Ati asinakyogera nero ngamba nti ngwaoga okumanya omuntu kwata layisa minna mubuuze ebyo omukulu okay kale kikitadde sebo aye likiriya omukulu w'ekika atuulawa omukulu w'ekika obutaka bwaffe obutaka bwammwe bweza busujju bweza busujju obwo bwammwe gwenga gwe olunyiriri nedda omukulu w'ekika yaani omukulu waffe w'ekika ye Kisolo bimuzukulu wa Kisolo aiba namanya yo title abarungi kamujje musajja migwa kubanga nkimanyi mutadde migwa naye nga nammwe abali eyo gwentandika obbabuuza ebyammwe era ajijjamiru naye agga ni ndi muzzukulu wa Gabunga naye tandika omubuuza nti ova mumambaki nabikanvamu yakasobeza waliwo yakasobeza katubekubika byabana tutandika tyonkolasebo laavu gye tulina gy'oli mukama wange olumu yetwogezaako gy'oli omusajja oyo lwaki mwagala nnyo nakigambye abantu wano mulayi programu z'obaddola b'ennaku ezo oyo n'omusajja gwe bayita pontale be basajja sebo abatuleetera okwegazanyiza mu situdiyo eno nga bw'okiraba kati otutabebaza mbamba lyazamanyiza manyi kati tugenda tujjawo omulembe guli ogw'okulinda Najjibu waffe teyanzijawalaatukola naye yandeta ne buddadizi bwabwerere ndyeko n'abaana bange tutegeera naye omuntu musiime ng'akyali mulamu nti ajijjamiru nsubuga erandani yeyasookera ddala ebyuma ebi byolaba ono sefu maanyi ge kati zino mashini zino zolaba zikompyuta biki akamera kati ate oyo n'abeera pontale oinabira pontale haji sebo ebyuma mbirabako taata kati gwe tewewunya Jamiru ne Paulo saba Allah omwamu weshahada yensonga lwaki olaba nti programu zino zetukola zitugatta ffenna kituufu babakumpe henula batali basiraamu ne bazaagala omukulu bakumpe henula sebo naawe tukutumiddeko ebbanga ddene nkubira ku ssimu gwe njogerako gw'obuukira nakulekera ba Abdallah be Masaka Abdallah sebo mungu asaasire sebo anje taisha madaliyatiyampise ku tuesday eryakalibwa eriyensonga eriyensonga tujja kulumika e Masaka tujja zitegeera naye wagenda e Masaka naye nkuleka nigema genda mbadde nkubuuza ajira aisha ahmad aliyati aisha ahmad alhamdulillah nabaddeko naye juzi ku mmandi ensonga zitambula alhamdulillah njagala obudde buno tugendeko mu kitundu eky'olukalu lwa Bulaaya kubanga munda atusaasire nitwabagamba nti enkula y'omutwe yeekuwa ensanirira amawulire mangi agali mu nsi n'ebitundu ebira tujja kugendayo naye waliwo ekitukwatako ffenna bw'oba ng'ofayo ku kye bayita humanity tosobola kwewuntuwaza butategera kitambula gaza oba middle east tosobola kubanga totegera kitambula kati mu Bulaaya Ukraine basajja ba Russia tutunuulira those major issues esobola okutaninga out into in fact because they are major issues zezi determinant n'ezamawulire amalala gonna agagenda mu maaso mu buli ngeri sabbiiti ne badde nzibu kasokedde etandika
Ukraine inga mukago gomunana yarumba barasa kitundu kya Kursky era kamanda wa majje go bayita Alexander Sirski yachogeddeko lunakurajjo naagamba kitufu je tuli era tu controlling ebimu ku bitundu byetwayingiramu abasajja ebimba bitujjeeko abarasha naye kyetwali tulubirira kirebeka nga kikyaganye kigenda kufa Bama loku wanga bachikirize echo. Genafu nyo kuwa kupenta kwa msaji ya mwita Pat Ryder. Mayono wa Air Force Mulamba. Neka tia yugi lida Pentagon. Ya gambia nite chitufa mauli. Jetufu ne Donbas mvanjo wa Ukraine. Nagote gatu nyumira. Yes. Wachi Russia wamba nchana kuro. Yes. Russia mazenda kubiri e gunda. Nakubiri. Inge gunda. Yakubi Odessa. Aha. Nekuba Kiev. Naibuge bila labinji. La Viv. Yeah. Ya rumba ngabucha kumande. Na ya rumba ngabucha ukusa jokuro kubiri. Katera ya zemu. So katibu tunulila binobyo na. Atuwa gara ukuraba chechi gena maso. Unako uruwa lero. Tustegezeko kusige chifana nyomutu wa fono. Ategire chivaita maulile. Monsonge nene. Tandikira unajimu. Kwari wano nitugamba nitugamba watu goberera nti Russia genda kuzomuna and akamanyira ako agenda kanogera echi yedagara naye tagenda kukola peche tuyinza kusubira mulundi jukira yasubiza nagamba statement yali nti buli yali involved mu kintu kino Agenda kuna punishment. Agenda governor. Abali involved ni batani kwa kubayo. Mpola kati ne mkanda wange. Musa na yaso uruba. Kubali sitting abali involved. Na ye, Russia. Engeli, because wano fena abali mu lutalo runo because wali wabagamba ntu wali guti natandika fitu wabagamba ya tandika wafitegeda nebuli ali mu lutalo runo tayagala uru escalating because amanche shitegezo kula uru escalating katiche yako ze omu Russia ali mu kukuba bubi nyo interests ezaba zungu mu Ukraine Era kwekulumba na vivi mu bugwanjuba yakubye ekizimbe bamasinare bakola ki we batukira bano bamasinare siba nasi ba Ukraine bava mu hanga ganera abazu na bakuba effectively ostegera kitegeza yakubye at arrival Chitegeza mulavidi ekipekira kye yakubye gundi egundi ebyokulwanisa webituukira kiraba ebivambazungu yabikubye Chitegeza this rutu yabino ebintu byonna babiraba naye just Putin yabadde nga akuba awumba nga alekamu Bano bakuwa bana ba mama. Ukraine ne Russia ba Uganda. Oshegera. Just wakubanga bayingira mba ya ajuna ma ajuja kati bali eri babatwala. Olwokuyisa webya. Yes. Na ye amazima matufu bano bana ba mama bano ba Uganda. Oshegera. Kifuna. Kati Where the problem now comes is nti ono akuba na yenga ye mwaba abiresi Zelensky na mujida akaba amazida nti bana ego musajja nzita aba tuyamba bannange nakuba obusimu yaworomye ofshegera tikuba wali ogenda kulumbe kurusiki wali tomanyigo olumba Eranga toy nabu ngo busobola kutegereza kiki agenda okwanukula nacho manyi arrogance je chichi kitwa gamba wana abantu nti bana abasajja tebagenda bamurutaga ruwa songeji they are arrogant neva
neba tuka ku level abanti omanyi kiba kibi nnyo bannange kakatulabula bawuliriza aba tolimbanga nawe ne weerimba n'okkiriza ne mukyolimba gwe omanyi ekyo weerimbye gwe wennyini n'olimba ne weerimba ate n'otandika okubirivingira mu kirimbo ekikyo gwe mwennyini ate ye position abazungu gye balimu bazimba amaanyi yes sibawakanya baamaanyi naye bazimba amaanyi ne bagatunda nnyo ne gasukka amaanyi amatuufu ge balina kati bo ne bava ku levo ey'okukkiriza maanyi amatuufu ne bambuka ku levo ey'okukkiririza mu kiri kye baali bakoze ki kyebalimba kyebaawanika kati bo bakkiriza nti bo balina ba Chuck Norris bo bakkiriza nti bakomando baabwe baswaziniga belabira nti Swaziniga ali mu Hollywood gyabizannyira n'atulaga kyakola ba Vietnam very good kati bo eyo gye bali mu nzikiriza yaabwe era bamanyi tewaliwo power ayina kujja beyond us because power basinga amaanyi kati that arrogance yetusembeza mu bino byonna okitegeera kubanga ku lusuki we bagirumba bano fenna twali kale bayinza okuba nga tebaasuubira kyebaalaba ekibalo kyali nti tugende tuwambe tufune bargaining what bargaining gundi ku mmeeza ey'okuteesa but Russia before that was ready okuteesa era ng'ekibalaga yes yali ready okuteesa oba okitegeera and nyala kubanga balinamu akamanyiiro naffe tulina okugenda mukuteesa nga tuli basajja aleme tufa otoolera eyo ne bakola ezambi kye bataamanya bo balowooza nti kati kale tukatumuwumbe akendeeze ku magye agaliwa gali agali e Ukraine agatuzoganya agatooleyo agaleete ku lusiki kye bataamanya nti omusajja yakola mobilization nga n'amagye ge agali active before this war amagye ga Russia agali active before this war nga tenatandika mu 2022 yakakwatako 30% magye ge gakyaliwo amagye ge gakyaliwo nabadde ngubirira abasajja abamu ba former marines abamu ba brigadier ba general mu ggwanga lya America abayogedde ku nsonga eyo bamala okujogera ono musajja mukulu naye olumu ebigambo gwefubutuka Trump naye nakibagamba bano abazungu ngenyini bagamba nagamba Zelensky tewasoma byafaayo senga mbadde gunandibadde ngezaako okubikula ebyawandiikibwa ndabe Napoleon bwe yalinnya ku ttaka lya Russia okulumba biki ebyagoberera Bahitira we bagenda okumulumba biki ebyaddako ate ekitundu kyekimu ekyo abasajja bajjeno bano nga bakugamba aba marine mu America nti bw'otunuulira amagye numbers ez'amagye ake eggwanga lya Russia bo kye baasooka okuinvestingamu nti olutalo lwonna lufugibwa numbers nti omurussia bw'olowooza nti kati agenda kujja amagye eri mu bitundu byakutta e Ukraine bw'agaleete galwane ku lusiki ekiwalo kyo kiba kifu gye ganaava agagenda okukuwatulira ku lusiki tojja kumanyaayo ate eri e Donbas basigale nga basigale ate n'akolayo ne reinforcement ayongera kutwala magye eri mu Ukraine ne ku lusiki ayina nayako ate akujjayo yakulaze nti eriwo oba olumbe naye abakikini because neri nayo kukudomba sori abakikini neno nayita aba Ahmad nabongera balyanda bakyekiini bakola mulimu kyekibala ono kyakugambye kamanda wa magye Siriskeye nti ekituufu kiri nti ebintu bikyatusobeddemu bwe twakisuubira ekibalokibala oba okitegeera naye ebyo byonna bitutwala wa awe twagala okubuuza
ebyo byonna bitutwala wabanaye simanyi oba muna tukowa obagamba nti wetulaga siwanga naye ffe katwogere kubanga kubanga Allah mu aya zetugenda basomera agamba nti temwafuna babalabula ababaka tebajja okyegera Allah agamba ababaka tebajja okubalabula okubalabula kati ffe katufuuke kale katweweeyo tuba tufuuka ababaka ababakola ababalabula ababalabula oba okitegeera tujja kukyogerako buli wetunayogera ku Russia nti wetwolekera si walungi wazibumu ate nga abazungu batutwalawo namaanyi ate nanzikiriza ye problem gye tuyina mu kintu kino nti bano kidiini diini kyabwe kya lusitaani sitaani ekidiini diini kyabwe kibagamba kye tulina kubeera na power mulala fe balina okubeera powerful tulina okufufuŋŋanya buli w'amaanyi akola ki atusemberera aliwo ekitagenda kukola tekisoboka oba okitegeera nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba mu hadithi ziri nga bbiri but zonna twazirabako wano muhadithi gye twalaba wano nabbi gyagamba nti obubonero bugenda bakkumi gyeyasanga basahaba nga batudde nga badisikasinga n'abagamba mudisikasinga kuki nebamugamba tudisikasinga kuyaumulkiyama like ku last hour sinanyi balast hour bantu bakitegeera naye katono nnyo kali katono kakati but tujja kulaba last hour inshaallah naye nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti last hour tegenda kubaawo mpaka ngobonero bumaze okweyoleka naabulisitinga teyabulisitinga mu oda yaabwo neyabulisitinga nagamba nti masehe dajjal mpaka nga mumulabyeko ngaakozesa ngazze yahuja ne maajuja nga mubalabyeko nga bavuddeyo nagamba nti masehe isa bunu mariyam nga naye akozeki azze nagamba nti addukhaani ekikka okitegeera ekikka awo wenjagala tusooke tulabe ku kikka ekikka addukhaani keekamu ku bubonero ekkumi bukaŋŋaŋa obwolunaku lwenkomero okitegeera naye nabbi okutuuka okukyogerako n'agamba nti addukhaani n'akateekaku kabonero akasinga obuki obunene njagala kakonekitinga n'akabonero era kali mu bubonero obwo the rise of the sun from the west nga bw'ogenda tuwa obubonero obwo nzikiriza wano wennyini mali okujukiza abantu bafe bana batulaba nti abba shifa habo abba sajja fe bataddemuko ku nsimbi okulaba nga lwakiri tukutuusaako puroguraamu zaffe zino mukisa munene nnyo okulaba nti kati olwaliro abantu bongedde okubanga lwakiri batutegedde ne bakimanya nti bwolanga saako ne kso ebintu bitambula puroguraamu ennene gamba nga eno eyakolin najibu bwe kibanga nowazze ne wateekamu nsimbi tubeebaza kati gwatugoberera tukusaba ekintu kimu akuwagoowa ku ndwadde ezituzoganya nga ekyamazima ozuulya zikujigija tugende abasajja bano batuwa obujjanja bye twabagamba obulwadde obwa alusa oba zikuluma zitya oba zitya genda mu bannaffe bashifa habo oganiki bagenda kuwa eddagala bakukebera seeka yaŋŋambye nti basobola okukebera ebitundu byo byonna eby'omubiri eby'omunda ne balaba butya bwe bikola wawe mubaamu okujigiira ne batandika okukujjanjaba kimu ku kimu ebyo ebikutawaanya ebitundu byo eby'omubiri wobanga olina obuzibu ku kibumba abakikwata nti sukaali yatawaanya omuntu nti sukaali nti ekisenge buli lwa nkyogerako ekyo ne mujjukira byeyandazeeko bamwe kyaseeka kalifani akulembeemu bashifa habo oganike
nenga kugamba nti kuchikwatagana na shayatin ezo nzibu nyo kubati tuzira bako na maso gafe walaba muna guderi aramba data nso kwe yugiza yugiza hey hey wanamufeo hey hey enyuma maji zimba kunza mwachiba anga gakule mesabu fumbo gakule mesamiri mujo ngamba majini sitani yoyo maruguru gago kale njala mtegeze na baba na baba meketa meketa manyo atuwe kwa tekuwa nafe bashifa ahabo organiki mokadu wafuri ya kalifani chakura chitegeira nyo nyodara ya kalifani ya mamanyi mchivuga mamanyi mchivuga mamanyi mchivuga ee kaitugenu wali awali new tax parka wenyini yao wenjo kubanga voti mkwanu wangu wasanga bobo ingide parka walua walika wempe stage katia walika wempe stage chizimbe chuchie tunudemo yes wajo kubangu usanga seka kalifani janja baby what day oba woboli wabweru wa paka opposite petro eri ku kizimbe chaliko office za abamuzaka si petro station na ye fuel station ndo bajita petro Umakai Road. Umakai Road ya. Opposite Petro wajio kusanga banafe aba Alishifa. Tugende mu bubonero bulibo tugambye bukanganga. Bukanganga. Nabia gamenti ad-Dohan. Ad-Dohan. Tugende. Kati Dohan chika. Now, the explanation ye chike jo. Allah subhanahu wa ta'ala ajogira kunga ekibonerezo. Echika chike na kujanga chuko. Allah ya chisako na chisake esura namba. Banange njagala bino ebintu birowooze bulungi. Mungu okusse esura ku kintu. Nagamba nti kankitekeko essuula kiba kiku. Okitegedde? Surati Dukhan okuva ku aya nga ya munaana. Allah subhanahu wa ta'ala bina abiyokadashi abiyogira. Abiyogira. Agambi bwati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Oye ya Allah. Rabbukum wa rabbu abaikum li awwalin. There is no diet except him. Tewali wa sinzwa mbulu wabiyo no kujja kujja. He gives life and causes death. Ye nanyini bulamate ye nanyini kufa. He is your Lord and the Lord of your first forefathers. Mujukire nyo. Nti katonda wa. Ate katonda wachi. Wabachitamu abasoka. Abatusoka. Bal hum fi shaki yal abun. But they are in doubt. Amusing themselves. Na ye mwemuni mwichi. Mwyuropu mwemuni mwichi. Tudigida budigizi. Mudigida budigizi. Wetu iba gamba binu nga mkulachi. Nga mubi wakanya yuwa in doubt. Fartakibi yao mataati sama obiduhani mubin. Then watch for the day when the sky will bring a visible smoke. Muri ndiriloru nako. We muba nga mucha ali mumu amusement. Elija yugedeko. Muri ndiriloru nako. When the sky brings a visible smoke, obwengula we bunajjula ekika mujja wenna kukiraba nga kiri visible bulungi. Temwerabira tuli mu ggwanga lya Ukraine, eggwanga lya Russia, Bulaya. Agambi bwati Mukama Katonda ya shannasa hadha adhabun alim covering people. This is a painful torment. Abantu bajja gamba nti wallahi Allah tubonerezza. Rabbana kashif 'anna al-'adhab inna mu'minun. They will say our Lord, remove from us the torment. Indeed we are believers. Tuje ko kino kyo tutaddeko Allah tuli mubakiriza. Bwe kiba kigezo kitusukiride. Kitusukirideko. Banange Allah yanyonyola bino. Allah yanyonyola bino bye tuogera. Nina bagamba nabbi kyayogera ku kudduhani eyo. Tumaliyo. Anna lahum dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. How will there be for them a reminder at that time? And they had come to them a clear messenger. Very good. Sike tukola. Omulimu tugeza kubanga tugamba nti. Tukizaku. Oshigira. Tukoma watu yungiriyo. Aya ngemu awo.
ثم تولى عنه وقالوا معلم مجنون then they turned out from him and said he was taught and is Nini Nabi sallallahu alayhi wa sallamu ya yogila kudukhani ya no? Ya gamba kudukhani chijapa chika chabutua. Nabi ya liya taputa bino? Yes, ya liya taputa bino. Because ya mentioning ngobongi na yogila munti adukhani. By the way, no muza chidukhani na abetia. Because wana obobongi ya mentioning ya buku kutula muhadithi zenja u. Kati ni wajja dukhani yenu. Dukhani ya gamba gujja kuba mukka gwabuchi gwabutwa. Gujja kubutikira obwengula. Nga tewaliwo kitonde kisobola kuona wansi wago. The only research and eyatuka ku level esembera description yeyo yali ku atomic gas echika echava mu bomu America ze yakuba Hiroshima ne Nagasaki mu Japan that mushroom cloud tewali iwo wansi kitonde chawona bogwani kati kino kye okirireetinga otya ku Bulaaya kati nkirireetinga ku Bulaaya Allah abalabula abagamba nga mukyazannyira mu bye muzannyiramu iwa in amusement mulowooza ebintu byakuzannya kugira bwogezi nokugira bwogezi Tuweyo sente. Wewe. Tukungano inakachi. Wewe inakachi tumuwe. Nalabi negundi wa is it no way? Yagambi atamukiriza kube. Nebya fe. Ebikubewala. Oshigira. Allah subhanahu wa ta'ala anyonyola punishment. Jagendo tusa ku bantu aba babizanyira mu buki. Obuzanyize. Waliwo story ya furumia. Nga abazungu bakizudde nti akasajja kakola simulation eya eyokulumba ebibuga byabwe ebyonna omulundi gwe ne tactical nipi gani yakola simulation Russia bakizudde nga omusajja abadde yeetegeka okumala ebbanga simulation ziri ezi satu yazitandikira muki mu 2009 yasoka yali ya 2009 eyo ku nebera ya 2018 nga bakoze kala revolution e Ukraine eyo ku sapya ya 2022 nga tugenda mu lutalo ngalaga engeri gyagenda okufurumya mu nuclear ze akube ibuga bya Bulaaya byonna Mukasela kikashi. Nachirabye ke kintu ekyo. Story way. Nga Putin ekibaluki. Olokuba kimuti anytime anogenda mu lutalo. Yes. Atenga bwa lugenda mu bana abamanyi n'entegeeraza. Yeah. Bayinza okwagala okusitula emitwe gyabwe. Natandika okutegeka nuclear ze zinakuba those NATO cities. Bakitegedde. Kati Allah watuwa dukhani yenu ne Jerusalem Post story yajikozechi yajifurumiza kati gwa uraba dukhani kati ate atomic bomb aba America ze bakuba e Japan zaleta dukhani chokanga zino bobatu uko kupima che Twitter TNT amanyi nobuzitobwa bomb e Zino ezimu
zikubisa emirundi lusanvu mu atano. Lusanvu mu atano. Kuzile ezasulwa ku Nagasaki. Cha tusubiza nti kijja kuba visible. Kijja kuba visible. Mujja kiraba munna. Nabbi kye yatapta n'atugamba kiriba kya butwa. Kiriba kya butwa nga wansi tewasobola wona wo. Allah wano kya kugamba mu aya yokumeka mu aya ya mu aya eno. Nti covering the people with a painful torment. Abantu bajja kulajana. Nunga tebasobola kuona. Bagamba, our Lord, remove from us this. Enatome njota deko efana no kubanga etu zito weredi. Aba sati jabayina bomo esoko kuyonka oxygen. Ntingatena wana kuba lukirako. Na wa manto muko kusanga tuchagufuna. Na wa manto muko kusanga tuchagufuna. Babi yiza mwana Adam. Allah. Otega ya chingira? Mchidawa. Eyo ye nuclear jemuri mkuzanyira ku. Ne Allah atugambi, atunyumiza atugamba. How? Banubaja kugamba. Indeed, we will remove the torment. A little. Japajira wakocha. Na yebu wabuzimu wabu wabu bajja kuddayo abo abatakkiriza bajjafu era bajja kuddayo nga tebakkiriza mu butakkiriza bwabwe. Ne bwana ba bakenderezzaako ku buzito? Yes. Levels z'obukafiri bwabwe buziri ki? Ziri waggulu. Bajjira ku biddamu. Allah subhanahu wa ta'ala akulaga wa bino gye ligenda okukola ki? Nakugamba abarusha bayina gye badda. Baddayo. Kudini. Kati banabata kiri za monsoru alero. Ebitebe byabwe tumanyi jebili. Allah ba yogerako. Nti banolevo za wezoru takiri za zili waguru. Bajja na kuda yowa. Newe nabajja koko katono. Kuchibone rezo. Kira bajja kubiddamu. Bajja kubiddamu. Oshitegira. Lwaki Allah agamba nti banonja babonereza. Oshigira like musatu rahmani abagamenti ababa judde chibingenda bakwata ko Allah kati akunyo nyore ibonerezo byagenu bakola shi obatu sako obatu sako. Now bakoze obujaza amanyo obukyasinze munsi olalero shino katuchijeyo kiruwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ensi ya jitonda. Allah ina aya. Inna khalaknakum min dhakari au untha. Wajaalnakum shu'uba. Wa kabaira. Lita arafu. Inna akramahum inda Allahi. Atikakum. Eyo aya yojijuku ya buluji. Eyo aya yetegezaji. Inna akramahum Allah gamanti inna khalaknakum mazmanze nabatonda min dhakarin au untha muchi mubika nechi na mawanga sicho wajaalnakum shu'uba litaarafu sobole kubera nga mufuna identity ate mumanyagane sicho inna akramahum inda Allahi atqakum mazima asingo bulungi mungu temwewanika ku mawanga oshe bakola we are the chosen what faith we just okubera nga oli mu Yudaya chikufuro wenja wulo Allah agamba nedda sicho No. Ekisinga asinga obulungi mu maaso gange inda Allahi atika kumuyo ya asinga obulungi. Allah icho akora kyagamba. Allah mukutonda abantu mu bika na mawanga.
nations and clans. Yawa amawanga ebintu me. Bisatu. Njagala mpuliza bulungi akantu kano. Kali deep kakujjayo. Njagala mbalage the level of dhuluma bazungu gye balina ku dunia. Allah yawa edunia eno nawa abantu ennimi ez'enjawulo. Si ekyo? Abantu abo aboogera olulimi olumu n'abawa ennono culture eri specific to that area n'abantu aboogera oluki olulimi olwo. Allah subhanahu wa ta'ala n'abawa territory. Allah subhanahu wa ta'ala ayina abantu ba mulundi ogu gumu bayogera mu Qur'an nti abo territory yabwe nagibajjako. Baluwa musatu al-anbiya aya ajiji kitusome kuba yudaya nga Mungu agamba nga Mungu agamba aya ya chenda mu meka chenda mu chenda mu tano anbiya bila ya kumeka bila ya abili mwemu secho Mungu agamba nina abantu nagoba mutaka lyabwe nabagobe wabwe nali nabawa bino twabira badda bani be yawa namana nabakola ki nabajja ku kyeliyabo wadde yes abagwa kyeliyabo wadde iyo shina mutaka mutuvugira nyo muzungu wa haramun ala qaryati ahlaknaha annahum la yarji'un. And it is prohibited to the people of a city which you have destroyed that they will ever return. Abu Yaliko Yuda Yabo. Ku dunia kuno Mungu we yabateeka owulira kati abazungu Dajjal system yoneja ekisooka nekola effective ethnic cleansing mu bitundu ebimu nebatta nebagoba nebajjawo bannannyini bitundu ebyo bale befuula Mungu bateka aye no munkola mu bitundu ebirala ekitundu ekisooka Australia ekitundu ekyokubiri America ne Canada bino bye twogera si mawulire byaddala okitegeera bagenda mu bitundu ebyo ne batta bannannyini ebyo okitegeera ne babagobayo okitegeera ekitundu ekirala neba mu Europe what they have done in Europe bakoze kye bayita cultural degeneration of Europe nkugambye Allah atwadde ebintu meka bisatu ettaka bali babagoba ku ttaka lyabwe effectively by killing them culture yabwe ne bagi distorting at a level tesobola kudda okitegeera n'olulimi lwabwe ne balwebeerabiza dwabulira omwo ne musebengerera ethnic cleansing kati ne bajja mu Europe ne bakola effective cultural degeneration aba Europe abedda bali bantu nga basimbo bannabulaaya abedda era abakyala baali bambala biwanvu biki abo boola effectively bulaaya yonna kati yambala masuuti anti abaali primitive tweyanze mabala kusema kati igwe ojawo Allah kyatonze okisikiza by force cultures zizo culture yo emu atuyagala global culture
Bilibyo na biyababa debalina. Iye. Katubijia utubibera bize. Tubibera bize. Tubaletile wachino. Aha. Echifuana gana nebitu wala. Kati echigendo kuzikiriza Europe na bantu bayo. Nti bo ba tukano kufuka ba agents. Aba. Aba. Cultural degeneration process eno. We yagende wabu. Bone bafuka bakozi bayo. Bajaniriza ne bajibinkiramu. Bajibinkiramu. Ne bajitunda. Chechiri Nabi sallallahu alayhi wa sallam chakugamba. Inti. Ani? Inti. Adam alayhi salamu kulunakura kiyama. Allah agenda kumuyita. Amugambe mbana babo jamu abo muliro. Nga fena tuli mu kibangirizi. Nga jamu abo muliro. Nga mbana banga abo muliro. Kami ne dashangu nyo. Bagambe bakole na yini. Za lukumi, za bantu lukumi lukumi. Buri mumulaini ya lukumi. Omu jana agenda batia. Omu yeka. Sama Allah kabira mulaini ya ange kubanga. Amina. Kakati, matokirize, abude buno mbeko chentunda. Abali na fe na dara miezi ndo za jiringe vili mabiga. Muna jukira tuwa sinzira wanuwe njini, netuwa njuli romuano umu obuwala yali alemiridu kusuma. Nga wakade mungu ya gira, sumiru, nerimu yamba ukale enotamu ugenda kubanga voti osuma. Na yate mwana wasini yafunga taina bilala bigoberira. Nemutu yamba, muna jukira muka seira ako. Lero sijidemu ange yo ya kubaga ambante atemu yamba umuana yu omoyo. Kawefuwa fugotuko lakati uruwale lulokubante muja kuyamba liruna nchana ancha. Chufu. Obweta vutebugu ayo. Tuasa ule ntuga amante nedda. Kubanga ichama zima mwatu wakasente. Nekamara yo obweta fugo umuano nukusumiro. Wakasera. Era kasigalo ntubira binkanye ryo umuana. Netumutetengkanyiza project. Yate nebande jubali mu uruwale lo. Okulaba angaba kula kusente wazifune. Asuka tibanabana netuyamba kukubati ya kudara edeneko edali netuabata deko kwa gamba nebasubula kubaka kebi ntubi bakula ile basubula no kubanga batu undamo katari mwezi nga murambi mabega abana wano bata andika kubanga basi kadadiz nebilingevyo yes. So nao manyo kuzisika na etu agamba kabaziteke mku level nga zigenda ni supermarket zigenda maduka feba kalulaba lina abana abahaji nsubani yes. Abana abada masume numbisuru mba gulia nyevyo kulia dadiz na bichi haitu agara tu supporti nga abana abana abobu wala nga tugula products zawe njaga lantegere keke lairosi ze kubawa wanaba ya simu nti please mututere kechi kumikuba no kati tuwa gala tufukiru achiri obori yawe nsonga situla kubanafe yes. Tugenda basa poti nga abana banongo bagulako products zaabwe so kate products malo kubara gawano products intani kile kweli leta zungabwe zili leta kwa mwe mwao nadi agada abantu wafono wachimanyeti bambi omulimu guno tugu kuteka na wala wotuko kwa tegeleza abana chintu bachitande kulevo just daddies by Hafi. Just daddies by Hafi. Zesno daddies mkwa nugu angize muraba. Kati guno mukebe muramba gwa mitwale ebiri. Yes. Guno gula ba. Nenga guna gujude daddies. Kwa gamba. Ogenda guwa mwala wa folia agena mchisoro. Na yaki zanti. Mami angulide nzo mukebe munene. Kajeleke wani nene kubane wako. Batuwa orders. Abana halu bakula ku weekend. Chuba jachite gira. Soko leteyo mukebe umulana. Mukebe umulana. Batikuba tegere nti. Google omukibo. Guno gwa mutwaro gumu. Guno gwa mutwaro gumu. Guno gwa mutwaro gumu. Sagala muntu agenda kujja mu comment ngame nti ngaba seera. Genda mu supermarket uno chiwulira. Fabe waddeyo kutambuza omoyo gwo kuyamba bana abaana. Tubajje mu ruserwa abo bambi abasabiriza. Ne tubateke mu ruserwa abo abakola ne bafuna ekiva muntu yo zaabwe. Tu support nge guno mukebe. Ndio sala kibaita packaging kugamba nawo kiraba no manyati. Yes. Sibu vera, mbule vera wa sukari, tuteke mtu sibeko, mtu ale mtu ndo. No. Lete ndara. Ndara zizi no, umano sobo lo muko dachi, ukumu. No mkuli akadazini karamba. Akadazini, kumi,
Kadazini just daddies by just daddies. Mochitaga demi kwano ya fesho. Kadazini ya kukakakata. So, yenteka tekeno na mchaika mikwano nye mjitegede. Fetua chaga denyo, kubatu tila nyo kujajemoni, netuga sumbua, nene tuga amba no. Chemba mtu wade, chuka tuchipoze se, abambi abana bano kubanga tuwa fura te. Chintu echilale cho mwendo. Self-sustaining. So, koleke, abana bano, tuga ambi, nchoroku abambi basoma. Na ya weekendi babe era busy. Chufu. Mekwano ya febanja mwiki wabira busy. Mwiki wabira busy. Abo wangedeko mkampana na mitundu vila. Umanyi kati onuchaba degira kecha culture degeneration. Yes. Kati nzi kanchile tele mumoro degeneration. Trendi mujirabe ilimu gwanga. Kati otuka mwikendi na otunuri la habana abobu wale neisa. Nunga chichichi nguwane wale wa zara. Kati wachima tuina habana abobu wale. Mwiki days basoma. Weekend nebo wayo obudde teri kuzunga bali mu business zino kubira mu business akusitula kubira mu bwabwe. Yes. But tuta supporting abana abali nga bano tubera tweli bali no. Mukwano kwa ngomba muita point alugentele kugamba. Ekinga nikaloze nkubulire. Omuntu asobola nawo kunga ate waye. Po so kompale yo mpayo mutwala u mbalo ku ba ku chinzi kusa wano. Nengu mumma. Olina sabe bilinga ngamye nti waye po. Just came to Ali Bidin, Jara Kujabu Mugang, Bugudi, and Dagaravan ambient. Atoyo Nazimu, Kachetuaga, Korakubana, Bafana Nakonga, no Beraban to Abayamba, Mukuayo, Nkumbi, Baba Jambia, Nabisola Nasalama Yagurida, Omosajam Yayasava, Namugamba, Kankuburi, Jambia. Ogende wekole naga natani kututemeo. Tituleke kubanga tuba wabye nyanji ya valika tuba wedobo. Haa chitofu. Bevu biri. Yes. So tuga amba mikwano jafe katituli mholidewo sofa kati Uganda. Urusoma ruda mundo uza sabiti inga biri mmaso kawo. Abamu. So chita geza tusobula kati okola orders zafe. Yes. Zinzo kuitila muna jibono. Yes. Na viranga tukuni kitinga burunji kubana bano. In fact, namba yange. Basically, we muna afuna orders ino mkunja kusanga ki namba zawe. Na yenga panau, e namba yange mjitwale. Mkore order. Mkore orders. Habana watekire tekire. Tamo jege ndo kutandika. Ndabaku wachicho. So mi namba yise. Mkore orders, 0755. 0755. 82. Monana biri. 43. Ana musatu. 87. Monana musatu. Uraeluka amba wene ya WhatsApp. Ya WhatsApp. Eri... It is 0726. 0722 Mukaga. 0726 63 Mukaga Satu. 12 Kuminabiri. 17 Kuminabu Sambu. Okopa kale mikwano jange checho era nga bomulabye omulimu guno gwe tukoze mbaana bano gye bujjaka onjaba tegeeza waliwo enteekateeka sibu nayo kagitegeeza abantu batandika okugyeteekerateekera waliwo ekitongole nga sibu nzi muyima wakyo bakiyita Kenya Muslim Network Uganda kikola nnyo omulimu naddala guno ogw'okutendeka n'okuzigula n'okuteekateeka abaana. Yes. Kati mumwezo gwa December tutera okubeera lwakiri ne workshop etera kubeya weeks 2 ku weeks 3 abaana omujja kubampa aba primary n'aba secondary bonna mujja kubampa tubasomesa ebintu kubanga emisomo gibamu ebintu bingi gibamu ebintu bingi fabakalula abamu tunatera okubanga tuva mirimu gya mawulire ejo mujja batuletera so ebyo tujja kubyogera ku mulyoke mutegeere kati nga bano mukusaba gufunye bateekateeka ekintu naawe ky'olaba naawe wotwagala bwana aba naffe sabbiiti ezo asooka otekeyo emaali esimu bagifunye bulungi gifunye mujja kubeera nga mutukontaktinga tubeere nga tuyambako okubeera nga nsaba tuwumbewumbe ensonga ya Bulaaya. Ensonga ya Bulaaya wano we tulaga tusindikirize nsi nabagambako wano nti Abamerika mission yaabwe erikiriya nnyo nti baagala kunafuya Russia. Russia gye baagala okunafuya eriko aya ya kulaane namba aya ya kulaane namba mwemulirodeta aya kulaane wansinikirira muko obwongo bulina gye buluntu anyamba ono guno omulembe nga gwawiino naliroozi rina nze aya ya kulaani eyo njagibawanga buli kaseera amasigala ono ogasobola ejjo nagisomye n'ogisoma aya njagala nnyo amasigala g'oleeta ogamanyi kakkana wasomera wa
Walike Khartoum. Walako kwa Zihari. Babereyo sinata. Ne Mungu agambye Yesu amugambye ati ya. Iyo aya 55 Imran. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama ila yawmil qiyama. When Allah said, oh Jesus, indeed I'll take you and raise you to myself and so, purify you from those who disbelieve and make those who follow you in submission to Allah alone superior to those who disbelieve until the day of resurrection. Until that day of resurrection. Then to me is your return and I'll judge between you concerning that in which you used to differ. Kati awurashe viingiri demu. Eno aya, mwawagaro kunafu ya Russia. Allah agambye, Yesu, ajakumu longo saka bakafiri. Sikecho, afula abamu gomele la abatufu, abamanyi okusuka kubakafiri, hata ya umulki yao. Chitegeza achi. Nti ono Yesu jukira agenda kudda buki buzi kitegeza abagoberezi bagenda kuba ba amaanyi okuva mu kaseera aka akhir zaman ketuli mukati mpaka ya umuruki ya abagoberezi ba Yesu abagaano okugoberera Dajjal abagaano okugoberera Masehe Dajjal oyuge nasomesanga Masehe Dajjal oyanchone tukome wana. Kama katonda batukumire, mutuna atandikira olundi akume.